barakatuhu atulaba nkwaniriza nnyo nnyini ddala we bali kuba nti nno olaba Salam Television. Nze Alhaji Abdussalam Ali Kinobe ku lunaku luno olw'Essande naku z'omwezi 26. Omwezi tuli mu gwa 12 kitegeeza nti kati wiiki tekyawera nga tukyali mu gwa 12. Yes, wekiri wiiki tekyawera tezikyawera nnaku zijjuza wiiki nga tukyali mu gwa 12. Twolekedde January eri abo Mungu banaasobozesa okuguyingira kubanga nakyo si tteeka nti buli andaba yenna agenda kuyingira omwaka ogujja. Naye ate era mu ngeri emu bw'obanga oguyingidde ekyo nakyo ekiriwo ogenda gukoleramu ki nga bwe weebuuza nti oguwedde gwo ogukoleddemu ki. Naddala ebintu bibiri bye bikulu ate era nga byonna birina engeri gye bikwataganamu. Ekisooka oguwedde ogukoleddemu ki nga kisanyusa Mukama Katonda wo. Olwo nno otandika okwesunga ogujja nga nagwo bweweebuuza nti gwo nteeseteese kukola ki ekyenjawulo nga kisanyusa Katonda wange. Ekyokubiri oguwedde oba guno gwe tulimu gwe tugenda okumalako ogukoleddemu ki ekikukulaakulanya ggwe nga ggwe omuntu n'abantu b'obeeramu. Era nga bweweebuuza nti gwo guno ogugenda okujja oguddako gw'ogenda kugukolera ki ekikukulaakulanya ggwe ng'omuntu kwoteeka n'abo b'obeera nabo. Ekyo ky'olina okusooka okwebuuza nga tonnaba kutandika kuwoza nga omwaka bwe tugumazeeko bwe tukoze ki. Ekikulu kiki ky'okoze mu mwaka nga kisanyusa Katonda wo era nga kirina kikikugattako ate era kiki ky'okoze nga naawe mu nkulaakulanaayo n'abantu b'obeera nabo kiina kyekibongerako. Ze Alhaji Abdussalam Ali Kinobe, programu eno ya Political Islam tubeera nayo buli lunaku olw'Essande era Imaamu Idi Kasozi yatuuse dda gwe tubeera nayo kuba nti no tukuba torch mu nsonga ezitali zimu zitulaba nga zandyetaaze ggwe okuzitegeera mu ntegeera ey'enjawulo. Bingi ebibaddewo wiiki eno bubaka olunaku olw'eggulo bannaddiini ne ku lunaku olw'okutaano kwoteeka n'olw'omukaaga bannaddiini ebigambo byabwe byetooleredde nnyo ku ddembe ly'obuntu. Simanyi oba okulireeta bamaze kulaba nga lityoboddwa oba baagala kugumya kwongera kulinywezeza ddala nga bo kulwa bwe balaba nti eddembe ly'obuntu we liri mu Uganda naye nga ensonga y'eddembe ly'obuntu bagisimbyeko nnyo essira. Nalabye ne Katikkiro Charles Peter Mayiga ayina naye we yabadde side ze Masaka era naye nga kyayogera n'atuuka n'okugamba nti oba oliawo abantu abakwatiddwa bwe babanga obujulizi poliisi tennaba kubufuna ba gavumenti tennaba kubufuna obwo obubalumika bagira babata nga bwe tulaba babate bwe bali bufuna balidda ne bawoza. Ono nabo bangi abalinawo tukyalina ensonga ya pulezidenti yegyaga nti abantu abavunaanibwa emisango ng'ebyo bandibadde tebabawa bail na bondi. Ate ye Katikkiro n'abamu ku bannaddiini baga nti bwe baba nga bakyanoonyereza bwe balifuna obukakafu nga kooti neeteefuteefu okusala n'omusango mu bwangu bali bayita naye kati basobola okubawa court bail ne bagira nga bawoza bava waka. Bintu bingi ebibaddewo wiiki eno. Of course Salam Charity Foundation ye kaweefube waayo wamu ne Next Media okutwaliza wamu okugula zi ambulance zinayambako mu bantu oyo akyagendera ddala mu maaso era nebaza bonna abacontributinze tusobole okuba nti ekirooto kituukirira. Imam Kasozi nga bwe nagambye nti yatuuse dda kasooke mubawe ababuuzeeko. Imam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ihsanin ila yawmiddin. Abalabi bassalamu mwenna gye muli abatulaba mwenna n'abatuulira kusinziira ku mikutu egy'enjawulo egimaze okuankalinga ini ku Salam TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala bannange nga bulijjo tumwebaza olw'okutukuuma nga tukyali balamu n'atuyisa mu bintu bingi mu wiiki
era nalaba nga akyatukuumidde ku busiraamu. Abasiraamu tulina okunyweza eddiini yaffe nga tugikolerako nga tunoonya nnyo ebintu byaffe nga bwe biri, kubanga waliwo ebintu bya faradha bimanyikiddwa bulungi ebyetteeka, newabaawo ebintu bya sunna ebyo byetujja ku nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam butereevu nga tebiinaamu gyebyekuusiza kuba abantu oluusi bagenda kubuuza leeta aya mu Qur'ani. Saagala babafunze bwongo bwammwe okumanya eddiini yammwe nga bagifunziza nti kuba abantu oluusi abatamanyi busiraamu babuuza nnyo ebibuuzo ebyo. N'abasiraamu bannaffe abatamanyi busiraamu nammwe mubibuuza nti aya eri mu ssuula ki eyogera ku nsonga, si buli nsonga ya busiraamu nti eri mu Qur'ani. Mu Qur'ani mulimu obubaka bwa Katonda nga bwe yabwagala, n'atutumira ababaka babunnyonnyole ne bannyonnyola, n'abawa n'omukisa ogubaako bye batuyigiriza ebyetajja mu lwatu, naye bo kuba bafuna ilham, bafuna obubaka baba bakimanya. Era Katonda asobola nti yakugira naga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam oyo gwe mulaba la yintika la hawla wala quwwata illa billah, nti tayogera illa huwa yuha wama yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Tayogera kigambo kubanga ayagala kusanyusa babaddewo. Okujjako buli kyolaba aleese buba bubaka bwe tuba tukoze eki, kyova olaba n'abatwawuliramu hadisi ne bazitwawuliramu laga nti eno hadisi eno ya bulijjo. Newawo ne hadisi ng'ebigambo bya nabbi yabyatudde, okwatula kwa nabbi naye ebigambo hadisi al-Qudsi ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. N'obulekyo abooluganda nga tonnabuuza kyova obusiraamu bukukugira nti tobuuzabuuza nnyo ojja kwesanga ng'okaafuwadde. Tobuuzabuuza nnyo, buli lwolabanga ekintu kikalubye ddayo ku kiri ekigamba nti Katonda agamba nti wala yalamuuna tawilahu illa Allah warasuuna fi lilmi yakuluna amanna bihi. Weeteeke mu bagezi ogende nti nzikiriza kuba Katonda abagezi ab'enjawulo be yagamba nti bo bagamba nti tukoze eki tukkiriza nga bwe kiri, nga batabira ku ebyo ebibaddewo. Nagaba omuntu bw'oba yakakutegeera obuyinza bwa Katonda, obusobozi bwe, amaanyi ge, weetunuulire gwe ng'omuntu, bajja kuba wali lubuto ne bakunyumiza awo ne bakuzaala ne bagamba olubuto maama wamuyisa nti bayinza okukikunyumiza. Abaaliwo abamanyi oba ye kennyini ne wabaawo okunyumiza lwe bakuzaala biki ebyaliwo bye bayitamu awo mu kukula ove mu infant stage. Infant kwe kuva ku mwaka 0 olwa ku myaka 4 odde mu child stage mu demography kuva ku myaka 5 mpaka ku 10 child abo bayita ba child. Naye kati politically n'embeera mwetuwangalira ba child babasuumuusa ne babatuusa ku myaka 18. Mu busiraamu oyinza okugamba nti ku 15 oba bw'ofunemu ku nsonga ebbiri, bw'oba mulenzi n'otandika okweroterera, bw'oba muwala n'otandika n'okola ki okuzza omukono. Kati ekyo ebyo byebigenda bikyusa, naye bano abakiteeka okusinziira ku myaka bali bagamba then tubeera n'emyaka eja adolescent kuva ku myaka 11 awo okutuuka ku myaka 19 oluusi ku 24. Egyo emyaka abantu bakole, of course abamu bakyuka ne bakula mangu awo, naye mpaka ku myaka 24 ebintu ebimu bye bakola, abantu bye bakola myaka gye bayita egy'ekivubuka ekyo kyennyini, obwebuvuka bwennyini ekitiini myaka gy'ekitiini, ekitiini n'ogattako n'egyo emyaka 5 okuva ku 19 okutuuka ku 24. Egyo emyaka egyo decisions oluusi zibeera very rapid, anaconsiderate abasinga
lwakubanga waliwo ekikupika kakati ebyo nabyo bitunde then olabe otuusizza emyaka 25 baga nti asajja kudde oyingidaga ana asajja kudde atanze okukola ki kati bw'oyingira 45 kati oluyingira 45 bw'otya oyinza okusigala n'oluyingira 5 bepa nga kyebaga wamanno amiruhu nakisuhu ng'olaba kikoze eki kituuse nga n'ebintu byoga nti naye bali nakikola bwe noge okulaba nga kati ate otusazubeera very conscious buli kyonna buli step gy'okola kati bw'otuuka ate eno n'okaddiwaayo ennyo n'oyingira 8 aba75 bagenda okulaba ng'ozizeeyo ate ku byekito nolwekyo ebyo byabibadde bikumalira so temubuuza nnyo okubuuzabuuza ennyo ngobeera nnyo emikutu mingi abantu babuuzabuuza ebinnoga nti kino oba ono yalibuuziza kyaki naye ekimu ku kireeta ekyo butasoma okusoma kwenjogera buli obwa kiraasi oba butasoma butya butasoma kugenda nga onoonyereza ebintu n'obisomako n'okuwuliriza abalala bibagamba okiwulidde abamu twekuumidde ku mikutu tegituyamba nnyo mu bintu bingi sigamba emikutu abantu mugirabe n'egiriko ebyemulaba nga bisesa biki mubirabye bw'omala okubiraba ojja oluŋŋamya abantu kuba abantu bangi babulirayo so ezo challenges naye olwaleero inshallah taala manyi eprogramu yaffe esemba y'omwaka guno programu eno etambudde omwaka guno olwaliwo njagala kukola nnyo waliwo reviews enjagala okukola zirimu ebyokuyiga naye ekyo tekigaana kuffe kutandikira ku ebyo byowulira ebyabaddewo mu wiiki eno ebyali badde biina attention era wetwagala tutandikire biki byolaba gwe ku lulwo ebikoledde amawulire nze ntunudde nnyo abasinga ku kwogera okwabaddewo ku lwokutaano n'olweggulo betwolera nnyo ddembe ly'abuntu kiina question mark ennene lwakabuuza balabye nga Uganda tulinako we tutuuse kati bongera kulinyweza oba bagenze okulaba nga ddala eddembe ly'obuntu liweddewo nga kwogatta n'ebibi ebikoledde abo bonna baadde baanukula mukulembeze w'eggwanga abo bonna kuba bakulembeze banne yabasingako nabo bakulembera ggwanga naye lwakuba obukulembeze bwe bwina obuyinza obw'enjawulo okusinga ku bano kati bano abalala bonna nabo balina obuyinza naye teri ayina buyinza busiba muntu talina ayina buyinza ga nti eyo bamusiba mugjeyo eyo enjawulo ejjagawa kiri kubula obukulembeze nti bwaggwanga bw'obeera kibishopu w'eggwanga n'olina represident w'eggwanga mwenna jurisdiction yammwe yonna ekola ki emirimu gyammwe gye gyawukana bamwanukula batya babadde bamwanukula batya mu mwaka guno gwennyini omwezi oba gwali gwa 8 oba gwa 9 sijjwa naye twakyogerako omukulembeze w'eggwanga yajja singa babadde basobola ne batteerako akantu ako n'agamba nti saagala kuddayo kulaba munnayuganda nga yadde okumuvuma yadde okumukuba yadde okumala gamukwatakwata mu ngeri etali ya buntu bulamu saagala kuddamu kikola ki bizze byonna yakyogera abantu nemwebuuza n'okwebuuza ti omukulu abadde kinga tateekugera bwati kati bano bonna nze okutegeera okwange babadde baanukulaye nti kyewatugamba tewakituukiriza lwaki yeye yali alina wali omulabyeko ng'akutte embooka akuba omuntu ye atulugunya abantu ye obubaka yabutuuse ebitongole oba oliawo bamujeemera bujeemezi naye ng'obubaka yabutuuse tebasobola kumujeemera faba omujeemera omanye ekiddako bw'oba bamujeemedde okusa ebigambo bwe yabyogera yalibadde nze nagambirayo ng'abyogedde nti sirabamu kyanjawulo era tewali kigenda kukola ki nemugamba nti President Museveni gwe mmanyi gwengoberedde awo yali adde ayogera ebyo yalibadde yasonga mu bantu nti gundi negundi mwemukola bino njagala mweddeko yayogera kintu kyekiri general blanket n'akikomaawo era nze nensigala mu baabo abagamba nti talina kyatugambye ku nsonga yavaayo naga abakuumadde abasirikale
amaje poliisi temuddamu abasirikale gwanti tosomesangako fe abaali basomesezaako mu ssomero mubamu headmaster ne deputy n'abakulu ebitongole n'abasomesa ne headboy oba headgirl n'abakulembeze bakulembera nabo buli omu alina obuyinza bwe era bwe baba boogera ensonga ng'edimasa wajjali okuzoogera alina azibadressinga ku buli gundi era buli bamugamba nti gwe department yefaanana bweti gwogikulira waliyo abcd saagala kuddamu kubiraba naye ekyo president sikyayogera nkugambye singa kibadde kisoboka baali badde bazanyira abantu ako kati lwaki ŋŋamba nti gwe badde bagamba okukwata abantu ne babatulugunya ne bakuba n'abantu amasasi ne bafa byagamba n'okubakuba omuggo tebakola ki yajja n'abyeyagaliramu n'abisanyukira ne kibeera nga kiryoke saagala kugamba agamba bano be bagamba nti bakuba amasasi balina bye babavunaana naye mu mateeka g'eggwanga lino okiwulidde nga bw'olaba okugamba nti mulekerawo okutwalira amateeka mu ngalo n'omusirikale oba omuntu wa gavumenti yadde alina obuyinza buli lwakola kyasuseeko naye aba atwalidde amateeka mu ngalo okukuba obukubi omuntu essasi n'omutta n'ojja olita explanation eri shede oba otwalidde amateeka mu ngalo oluusi bagana okukuba amasasi bayize babakkiriza naye ne babagana amasasi ge bakuba abantu nawa because they don't shoot to kill they shoot to disable okitegedde they shoot to disable ekikulaga nti shooting teyali ya disabling abantu bonna be bakubye abo amasasi teri gwe bagamba nti bwe bamaze omukuba amasasi n'abya disabled nnyo yafudde ng'atuuse mu ddwaliro oba mikono gy'omusawo bonna bafiira ku site we babakubidde ekitegeeza nti baba babakubye they shoot to kill kati ebyo byebintu abantu bye batatera kwogera tubisiriddinga nnyo olw'okutya nagamba nze bwemanze nkutwala nontya buti oba onkoledde disservice nga gwe mukama wanze mukama wo ngontya buti oba tonkoledde mulimu gwange omukulembeze yenna mukama w'omuntu yenna kyasooka okwagala mu gwatwala kumuwa kitiibwa respect n'abantu bakonfusinga respect n'okutya okuwa omuntu ekitiibwa n'okumutya kati abasinga bonna bagenda ne balaga nti bo kyebayita okuwa ekitiibwa kutya kati omuntu yenna atya akola ensobi nnyingi gw'olina abaana omwana bw'atya n'omukanga n'atya ekikopo bwe essuwaani kyalina mu ngalo kyatika bwekiba tekyatika waba abadde alina kyayi oba emmere eyiika lwakukola ki lwakutya naye bw'aba akuwa ekitiibwa nga mwatambuliza emmere ye eri agikwata n'agiteeka wano then n'abeera attention gy'oli awulire ebyokola ki by'omugamba n'olwekyo njagala abantu ekyo mukiyige so bano babadde bamwanukula lwakwawukana nga bamugamba nti baddemu ayega nti lima takuluna mala tafalun lwaki mwogera bye mutakola leka kwogera bigambo yesi kati nga bamulumiriza tuyingidde mu mwaka omupya twagala kulaba action nga one eddembe ly'obuntu lizze ku mwanjo soko tuulieko ima golowooza kiki ekireeta okuba nti pulezidenti yaboggola yalagira nagamba nti bino mbadde mbigobera naye tebiddamu omusirikale kuba abantu naye ate teyaboggola ate kyeyalagira kyeyaboggola newatabaawo nakakyuseeko kiva kuki pulezidenti amugaa nti yaboggodde abantu bayinza okukiga abantu ababoggera bakabaka baba bagoberezi baabwe basobola okukozesa ekigambo nti yaboggodde yayogedde ekigambo kyamaanyi abo boogera bwogezi boogera kale lwaki yayogera
bye yayogera n'alagira ne bitatuuka. Teyayogera nakugamba teyayogera. Era sani yange kyali faamu ku ekyo nkyali mugumu ku kyo nakugamba nti yabadde anyumyamu mboozi. Nze naye nkuwakanye era kati wenkyali nkuwakanya. Ate ompakanyiza bwereere kubanga weerabiddeko njagala omulyeku bye yayogera nti abantu tebakyabatwala mu biyumba. Mu biyumba simanyi abantu tebabakwata ne babakuba emiggo be bataali kubye. Ejo baje bakuba. Wangi ejo baje bakuba. Abantu tebabakubye masasi be bagamba tokuba mpi naye babakubye amasasi n'oluyita olumukuba babakuba. Yehe n'okubavuma yakigaana naye kati bye bakola bisukkawo. Naye kennyini yagaana omuvuma. N'ekyo gwe kyokozesezza ogenda okuboggolera abantu nakyo yakigaana. Tebaboggolera abantu bojja kubakanga. Lwaki yalagira kale lwaki yayogera? Teyalagira. Yakola ki? Yanyumya. Era kati nkulaba on driving antu nkonekwe nkyemba njogera naye kankyogere ku lulwo. Kankyogere ku lulwo. Lwaki yanyumya? Be yanyumya ne batakiwulira ne batakikola. Saagala oyogere kyotakkiririzaamu. Anze ngamba teyanyumya yayogera. Yanyumya yali anyumya. President yali anyumya. President Museveni mumanyi nnyo mutaddemu obudde bwange bungi okumusitadinga olw'okuba nti president ate oluusi ayogera ebintu nembicriticizinga kati nteekwa okusooka okumutegeera abantu balyoke oluusi nange bantegeere lwaki ntutte position gyenkoze eki gyentutte. Okunyumya ku lwaki tekwakola? Anti okunyumya kwa mirundi ebiri. Oyinza okuyita abaana bo banyumizeemu emboozi. Oyinza okuyita abaana bo obagambe ng'olina byogenda okubagamba. Oyinza okusanga nga babadde n'abaana bo osobola obakambuwalira. Osobola obakambuwalira naye si buli teyakambuwala. President abakuba yakambula njaga kutegeeza kuba abamu ku abo basirikale b'amagye ate ye commander in chief ate amri ya jeshi emanyiddwa no order. Kiwulidde kugamba nti mukulu akisema omukulu aba ayogedde ng'ayogedde ziba order naye wano teyagira kuba order ezo zaabadde zagobererwako message ezitambula ne zigenda nti mu buli unit ewa department gyayagala n'alondo balina okulondola nti bannange bagundi mwe tusinze okutukozesa kino. Ekyo bw'okimaliriza mutwale gye yamaliridde Kayunga n'ebyabaddeyo. Yakawangudde. Bamulangiridde naye yakawangudde. Ekyo kibuuzo kinene. Okulangirira omuntu n'okuwangula kirala. Wano wennyini we nakugambira ojjukira omwana omuwala yakafa wiiki singa 3 emabega. Bamulangirira nti yayita n'atandika n'okukola n'okumutikira n'abaawo. Oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 2 bwe yazzeeyo okunona afune eniteguyite w'ebintu bye namugaa nti gwewagwa egundi 2 ekyazzeemu wali yafudde bufi yafunye shooka n'afa. Ekitegedde yafunye shooka n'akola ki? N'afa. Naye baali bamulangiridde. Owulidde? N'olwekyo kati ate baazuula nga takoze eki? Kati bino nabyo saala abyogerako nnyo kuba mpulira abantu bagagera mu kkooti ate balina obujulizi linagambako abamu baali talizaseze zetwagala bakole ki era barefuting naye eyo ebyabaddeyo abantu bakubiddwa abantu ne basibibwa ennaku 2 nga watali musango gwonna guli siriasi abantu ne bagaanibwa okutambulayo nga te buli omu alina eddembe lya kutambula abantu ne bagaana okugenda okukuba kampeyini ng'okukuba kampeyini kya mu mateeka. Okiwulidde? Ebyo byonna omusingi gwe yatuggulirako omwaka guno gwe yali agambye ogw'okulwanyisa enguzi n'egabibwa ng'abantu balaba abantu bavayo kubanga oli bwaga nti engeri gye TV ez'enjawulo zakwata abantu nga boogera ng'ate TV ezo zirina waliwo TV zosobola okunoonya ne zikubula
ezira online nesobola kunoonya salaamu nekola ki nekubula nolekyo salaamu bweba yakwata omuntu ku kifaananyi n'ayogera ebigambo osobola ng'ebigambo byayogera bikontana n'amateeka oba biweebuula ekitiibwa ky'eggwanga oba ekyo ekitongole kyegavumenti osobola okumunoonya n'omuyita kuba abantu bangi okimanyi bazze ne mu puroguramu zino ne boogerera wano n'owulira nga babayise ku poliisi okiwulidde tetunnalabayo nti mwabagamba mwafuna essente ani yazibawa yazibaweerawa bwe biba byanjwanjwa ne tubavunaana ebyo bwe biba si byanjanja ne tunoonya yaziwa ne tuvunaana ekyo bwe biba nga ddala baaziwayo lwa bululu bantu bayisemu then ne tugamba wabaddewo corruption ono kino si kituufu kati ebyo byonna buli lwotabitereeza bwe buzibu kati ekireetera bano boŋŋambye abayogedde ku lwokutaano ne ku lwomukaaga n'olwaleero esande bajja kwogera n'ennaku zino zana bajja kwogera kyebabadde bagenderera badde bagamba omukulu w'eggwanga nti waliwo ebintu byewagamba nga bikwatagana n'obutebenkevu bw'eggwanga ng'obutebenkevu obwo tusobola okubufuna nga tuyitidde ku ddembe ly'obuntu buli omu okumukkiriza okumuwa ekitiibwa kye owulidde n'eddembe lye tulabika nga ebintu ebyo bigenda biggwawo bwe bigenda nga biggwawo bino byebivuddemu kati aboogedde abo bonna abasinza okwogereddemu batunulire obagereegeranya emyaka gyabwe n'egiyo bansingira ddala kakati bawangaalako abamu ku bo bawangaalako mu gyenkaaga obote 1 abalala bawangadde ku Amin bano muwanga baani Paulo muwanga ne banne Amini obote 2 muwanga ne Tito Okero again ne Yoweri Kaguta Museveni ng'ebintu ebimu ebyatuuse eggwanga lyaffe lino mu bintu ebimu okudda emabega ekyabireeta kyekyo omuntu bw'atateeka kitiibwa mu banne omuntu bw'atawa bantu ddembe lyabwe batandika okulowooza ebirala ebintu bingi ekivaamu abamu ne bakola n'ensobi oba emisango gye bataalikoze kyobalaba eddiini yaffe egamba nti obubbi bubi siba ekyo kiri bwe kiri naye bwesanga nga omuntu yabbye emmere awonye obulamu bwe emuvunaana oba temuvunaana ati bamuvunaana oba tebamuvunaana lwaki tebamuvunaana ataakiriza obulamu okitegedde ataakiriza eki obulamu kubanga era baga nti bwe yabadde abba yabbye ekipimo ki ekyo kituufu owulidde teyasuse yabbye kyeyeetaaga azzeewo obulamu bw'ebirala binaamusanga kati eyo enjawulo abantu gye bateekwa okulabiramu ebintu byonna n'olwekyo abanda bano abampuliriza ebigambo ebyo bisinga sinna biteekako nnyo mulamwa gw'amaanyi kuddamu kubitunuulira naye nja kubitunuulira kuba mbadde mu movement mbadde ntambula mbadde up and down era olaba nekimu kyenabadde ntandikawo nja kukyogeraku edda si kyogedde twafiirwawo muganda waffe mu ngeri bwe yafudde ripooti ginze gye nafuna ya bathroom kati nalabye statement ya poliisi egatunoonyereza shooka ennene gye nafunye yekuŋŋa nti abantu 3 bamuleeta mu ddwaliro ne bamulekamu omuntu agudde mu bathroom bwetaba ya hoteeri kubanga siraabo bagaa nti yabadde mu hoteeri n'olwekyo ya hoteeri oba oli awo abakozi ba hoteeri be bamutuusiza ne bakola ki ne bagenda abawaka anti eddwaliro abawaka bo bagamba ffenaffe yavaawo wano ti ate bano bagamba ti yagudde eddwaliro terimanyi ti oba ddala onaamulese waawaka oba si waawaka anti nkugambye bwe yaligudde mu bathroom y'awaka abawaka be baalimuleese teri muntu wawaka ate aleeta muntu namukola ki obutuufu bwebyo wesimanyi kuba nabisomye busomi sinnabiteeka mu kasengejja kange nga bwe kugambye nadde ntambula buli lwenfuna information nzirayo ku tteeka ly'obusiraamu eryo mugyetegereze nzira binabai ndabe fatabayanu
kati bayani eyo nga bwe bagikozesa kitegeeza kukola consultations n'abantu ab'enjawulo kubanga muganda wange Kamuga abadde musajja mufumbo ayina abaana it is clear olidde kubanga nalemerwa n'okumuziika kuba nali suppose kuba nti nali omubale nagoberera byonna nencommunicating nebikikwata bwako ne bampa ne programu yennyini nencommunicating era we nali oli naŋŋa nti saa munaana bwezawera oli nankubira n'essimu nti tetunavaawo nawana awaka kubanga nali mmanyi nti bw'ava esseguku bajja kgenda ewataata wali ekyanja sode ekisaasi from kisaasi tukyanja nali ngoberedde byonna ewulidde naye omu ku bantu bange ayali naga nti tukyalina saa munaana dakiika nga ziizo ate nga nange nayina very critical meeting very critical meeting kuba ensonga zayo zibadde nga nene ate tutego ogikola ki era netugikola ki netujira ngenda ogivaamu nga sikyasobola then bwe tupima maapu n'amakubo nga bwegatambula nga sikyasobola kugenda sijja kusanga bwe nnemerwa ate jjo nentambula nolwekyo kyenjagala okukolaga nakyo nti ebintu ebimu ebikolebwa ebyo ntera okukozesa wano ekigambo ky'omusajja nagamba nti omusajja ekigambo ekyo yakiwandiika mu katabo ke Francis bugantera okyejjukiza bannayuganda njagala nnyo mukijjukire nga buli kiseera kubanga yagamba nti ensonga ezimu ekizireeta byebyo ebiba bibaddewo ebikolwa abantu bye bakola bireeta ki naddayo kade ye teyasoma Qur'an nefe abasoma Qur'an nga tuddayo mu Qur'an pwe yagamba nti when the madness of an entire nation disturbs a solitary mind it is not enough to say that a man is mad ndoyinza okusangawo omusajja amukuba nga yeyogeza lwabizibu byakoze ekigwe n'olowooza nti mulalu naye nga nga si mulalu nalabyeko n'omuntu omu yabadde agaku naga nti abo bonna gwe lwaki olaba omuntu omuyita mulalu naga teri mulalu ye argument ga teri mulalu yebwa yeba endaba ye yaki kati gwe nemugenda abantu nembayita abalalu nolwekyo nembasosola ku lwekyo owidde kubanga naga nti tuve mu kulowooza nti mental sickness actually dali ku ekyo muleme kwogera ku mental diseases ne mental sickness nti ddalu okiwulidde kakati naye mu Qur'an embeera ezifaanana bwezityo kwega nti Katonda yagamba nti zisobola okusaasaanira ensi naga nti dhahara alfasadi fi lbarri walbahari bima kasabat aidi nnas nti ebintu byemulaba obuseegu ebiki byonna abantu bye bakola byonna lwaki babikola byebiri ku nsi ne ku lukalu kulwebyo abantu byebasazeewo okukola n'emikono gyabwe kati nakugamba singa gwe mwana wa Kirevu nga bamukujjako mu nju mu kisenge wano wetuli bwe bagenda okutuuka ali mu ddiiro wetula wali ku room mu body room oba ku reception nosanga nga mufu okitegedde omuntu naga nti yabadde adduka n'omagamaga wano we yali badde addukira nga tolabawo then ate nga mukumunzijjako bamusibye then kiki kyolowooza bwoba gwe n'abalala kati bano abakulu abayogedde byebyo byebadde bagezaako okujjukiza nti ate abamu bakulu ekimala nga nze nebaddayo katambi ka 86 tugenda kutandikirawo wennyininyini kwoteeka n'okutunulira Imaamu agambye nti leero ayagala akole nnyo review ku ebyo ebibaddewo kubanga eno programu emalako 221 olw'ensonga nti programu gye tunaddamu okukola insha Allah tujja kuba tuyingidde 222 kati review eyo girindirire nsonga ku nsonga buli kimu kirabe tewerabira ku downloadinga Afro mobile app naddala nga togirina ate gwagirina kwoba osinzira okulaba programs nga zino ali ku Facebook ekyo ekyokusharinga nkikukubiriza nnyo n'abalala nabo bategeere biki ebiri mu programu eno katujje katono tovaawo.
Tekikyakwetagisa kutumya byuma ebikozesebwa amafumbiro amanene oba beekeri okuva ebweru w'eggwanga. aba Cameron Enterprises and General Merchandise Limited bano nga basangibwa Katwe mu kibuga wakati bakutuusaako commercial kitchenware omuli ebyuma ebitabula engano mu buzito bwonna, commercial blenders, ice cream machines, commercial ovens, coffee machines, commercial gas burners, sausage fillers, kitchen working tables, coffee grinders, bread slicers na buli kika kya kyuma kyonna kiyinza okulowoozaako. Kati nno totomezebwa abafere oba okutambula ekibuga kyonna ng'onoonya commercial kitchenware ow'omulembe. Ekifo kiri kimu kyokka, Cameron Enterprises and General Merchandise Limited erisangibwa e Katwe okuliraana Kakumba Complex awo ku Katwe Business Center, edduuka namba KV4, essimu noti 702 8 48 9 ne noti 782 8 48 9 ye Cameron Enterprises and General Merchandise Limited. Transact and win money after money with Airtel Money. 1.5 billion shillings in cash prizes up for grabs. I'm Nakab Gorita from Makere Business School, Year 2. I deposited only 5K and I've become a lucky winner of 100,000 and I've received it in cash. You only dial *185# and you do all the transactions that you need for anything. Everything is available. The more you transact, the higher your chances of winning. Airtel Money. Instant, secure, borderless. Hello, Freddy. Ondetulayo kachi Christmas eno. Mami, zija ne Joy. Freddy kuluna jana omukyala. Omukyala? Mami nedda. Mutabani wange agenda okuwasa omuwala gwe bayita Joy. Mami kyembadde ntegeeza nti nzija ne DSTV. Ate tuleetera ne DSTV. Funa Joy, funa HD decoder nga kwogasa n'omwezi mulamba ogwa DSTV Access ku mitwalo 79 olw'onyumirwe buli kiseera ne DSTV. Kankwanjulire Chinawa Schools gano nga ga secondary era nga g'abawala n'abalenzi abasula ku ssomero n'abava awaka. Ebyensoma biri ku mutindo, abasomesa bakola buli ekisoboka okugunjula omwana w'eggwanga. Sciences ne arts byonna tubisomesa ate mu bulambulukufu. Tulina amatabi ag'enjawulo omuli Mugongo Kyengera, Kawempe ne Kasangati. Gali ku musingi gwa nzikiriza ya Busiraamu kyokka nga n'ab'enzikiriza endala tubasomesa. Okumanya ebisingawo ku noti 772 431 975 ne noti 7 noti 1 noti 39 noti 92. Chinawa Schools geegokka agagonjera omwana wa leero n'ow'enkya. Nsalisa okukulaba nate omulundi ogwokubiri nga tukomyewo mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri era esembayo ekitundu kyaffe ekyokubiri. Nkyali Alhaji Abdussalaamu Ali Kinobe okukubiriza programu eno. Imam Kasozi waali programu tugiyita Political Islam kuba tochi mu nsonga ez'enjawulo. Imam obututwala nnyo kadde olugambye oyagala review ey'omwaka. Tutandikiddewo. Ngabo batugamba manyi twakozesa ekigambo political Islam. Abantu bo basobola okutunuulira byabufuzi byokka mu kasekeso kali akatono ak'ebifo ebyo ne batatunuulira bantu influence omuntu gy'asobola okukola ku byobufuzi. Omwaka guno bannange nga bwe mugumanyi twali twagutandika nga tuva mu lockdown oba tuli mu lockdown. Guba gwakatambulako ne batutaamu era mujjukira ne tusiiba bulungi Ramanzaani twatandika abaana okusoma, abaana baali batandise okusoma abamu abaali ba university n'abalala
Ramadhan netusiiba ne tarawih netusala very comfortably ne tuba twakabivaamu bwe tuti ne baddamu ne batusiba. Ekyaleeta eba ekintu ekinene mu mwaka guno abantu kyeboogerako kye bayita covid. Covid bamuyita 19 kubanga basoboka kumuzuula mu 2019. Naye amawanga agasinga galoza ku bulungi n'obubi bwa covid n'obukaawo bwa covid mu 2012. Era ffe wano mu wiiki ey'okubiri oba ey'okusatu actually mu mwezi ogwokusatu ekitegedde ssebo ne batugamba nti eggwanga ligaddwa ne baggala. Era okuva nga 2 Maachi ebintu byonna ne byesiba. Ate ejjukirako olwo lwe basooka okuggala baatuggalawo nga tetukoze eki tetweteesetese bulungi. Ngenda kuddako emyezi nga 2 emabega mu 2022 wadde tumalako 2021 otandikidde 2020 kuba bino biri byenjagala ebyo ebyaliwo mu myezi egyo ebiri birina implication mu 2021 oba abantu abo bennyini bengenda okujjayo November, December kati abalala beeno. Nolwekyo mu mwaka guno gwennyini era mwalimu n'okulonda eyo eventi nene. Eventi ye election day. Naye election is process. Era ne campaign mmanyi zaava eri emabega ne zidda muno. Mulimu ebibuuzo bingi ebijja okwetaaga abantu okuteekamu obudde okubifumiitirizaako babinnyonnyoke. Ebirala bijja kusigala nga tebitegeerekese bulungi. Mulimu emergency ya NUP ne consequences zaayo ku byobufuzi bwa Uganda. Mulimu stagnation ya political organizations ezimu. Mulimu nga bateekateeka akalulu kano ke twavaamu, mulimu ekyajja kye tuyita gerrymandering. Kyekiriwo ekyo. Omuntu ogenda osalaasala obufo n'obutundutundu nga oyagala gwe kufunamu n'obufuula ne political unities. Bw'obugeraageranya n'ebirala nga nabyo nga tebikwatagana tebitaalinga kye baba bakiyita gerrymandering. Noddira ekifo for example kirimu abantu 1,500 n'okiwa omupi n'osangayo ebifo nga kirina abantu 3,000 nga kirinakyo MP omu. Ekigedde bw'ogenda okubitunuulira nga biri mu bitundu of interest. Ekigedde n'ekyo n'osanga okugeza singa ogeraageranyiza district gye bayita Bushenyi gye bayitanga oba Bushenyi n'ogigeraageranya ne district gye bayita Wakiso gye bayita kati oba Wakiso Bushenyi eyedda ne Wakiso eyedda oba Mpigi kubanga Wakiso yali Mpigi kati awo atuze wala nnyo tudde ku Wakiso tudde ku Wakiso kuba Wakiso yaliwo ne Bushenyi nga waali. Kati bw'ogenda e Bushenyi Bushenyi yavaamu districts endala 5 ne municipalities 2.
okitegedde Wakiso yasigala Wakiso nefunayo municipalities ndowooza nayo 2 empya Kira actually Kira Nansana n'Entebbe Entebbe yaliwo Entebbe yaliwo neno Kyaddo Makinde Saabagabo okitegedde ebyo birina implications kati jjukira eri eyafuna district 5 kitegeeza yafuna ababaka extra 5 bwekiri mubayita babaka baki parliament ababaka abo bakikirira ki abataano aba district abataano abakyala ababaka abakyala Wakiso neesigaza omu ongoberera bulungi nkugoberera n'abampuliriza mumpulira bulungi njagala mumpulire bulungi ababaka ba district eri ebaddeemu bagiyita Bushenyi netemwamu zi district endala 5 ezo nno zaali zikumenyere kubayinza obutazimanya waliwo Mitooma Mitooma okuva edda lyaligombolola mu ssaza ly'Esheema naye kati district ina n'ababaka mu palamenti 3 Lubiriizi ne gye bayita Lubiriizi okuva edda eryo lyali ssaza ly'Ebunyalugulu lyo lyaliwo Lubiriizi busaza lyali ssaza ly'Ebunyalugulu eryo lyaliwo naye kati eyo erina ababaka 3 district Lubiriizi kati wali Kateerera ne tugenda Sheema naye yasalibwa ku Bushenyi Sheema wali kati erina ababaka 4 kubanga erina municipality erina Sheema ba North ne South ndowooza zeezo naye erina 3 agattako n'omubaka omukyala angi gattako n'omukyala erina 4 baba 4 ne tugenda Ebugweju ndowooza naye bagisalamu 2 district gundi constituencies 2 n'omukyala ne tujja ne tugenda eyasigala Bushenyi Lagire ly'essaza ly'Igara erina Igara West Igara East oba erina ne municipality yes Bushenyi municipality n'omubaka omukyala okay kakati abo lwe baali basala nga bakola constituent assembly bagenda kusala gundi eyo bwe batandika okugabanyamu ekyo bwekyo wekyali ne Wakiso yaliwo Wakiso ng'eyina constituency zino Busiro South Busiro North ne Busiro East ezo meka ezo 3 Kyaddondo East Kyaddondo East Kyaddondo North ne Kyaddondo South ezo meka 6 nombaka ng'erina n'Entebbe municipality naye yali waliwo basalira Entebbe yali tennaba municipality kati bwenjola kubira ebikadde okay ne bwebo giyise Entebbe municipality we yalina ebiseera ebiri ng'erina Muhammad Kawuma ng'omubaka wa parliament ne Kawuma nga tannajja waliwo yasookawo Kawuma then kati gattako omubaka wa parliament omukyala atwala Wakiso abantu nno tebannategeera wajulaga andi gyakulaga kakati gyakulaga ekyo kintu nnyo kiri kye nayise gerrymandering nga njagala abantu bakinnyonnyoke kuba abantu bagenda ne bakyogerako wano nga bwe bakyogera omuntu owa bulijjo nabo battamye ebigambo naye kati njagala okulaba nti gundi we bagiwa district ezo zonna constituency ezo baali babaze mu kiseera ekyo nga bagamba nti buli
ekifo bwekiweza abantu 7,000 kibeere ne constituency okiwulidde singa ekyo kyetambulirako Wakiso yabadde ina abakatayimuza abalinga ebusenyi benjogeddeko ekyo kyonna kirina implications nolwekyo bwetuba kati gwampuliriza naawe akyayagala bakuwe constituency kuba nyina wano nyina ambasada mukwano gwange ampuliriza nnyo mu bintu bino era ye nadda ku kiri ye yabeera dda attracted n'enkola eri etali ntuufu naga olwokuba bagikola nga si ntuufu naffe tufunemu naffe ezaffe bazikole ki kuba biri ebintu ebyo birina implications jjukira bigenda mu masomero ne bigenda mu malwaliro ne bigenda n'ebintu ebirala ebikola ki kati abantu abamu kye bakola kikyagala nti bayinza okukuzza emabega gwe nga tewategedde naye nga bakozesa bifo bye bategeka gwe toyitanga kweyo mu kyalo n'osanga nga ddala oli mu nsiko naye nga bayita town council gyeziri nnyo wangi gyeziri kati eyo unfairness ebaddewo nolwekyo kyemba nkugamba nti era palamenti yaffe neeva ku bantu luli baali bino bamba meka nga 5 nefuna ababaka 529 ekigambo ekyo omuntu ayagaliza eggwanga obulungi yalibadde singati bwakitunuulira waliwo ensi Uganda eyinza okuba enkana nayo emirundi nga 10 Uganda size ya Uganda eyinza okuba enkana n'eri ensi kumpi size emirundi nga more than 20 times kali kankozesa ekyo ne mu population bwetyo batusinza abantu bali mu miliyoni 4 n'omusobyo ffe tuli miliyoni 4 ate Uganda ina miliyoni 4 bwe basobyamu neefuuka 4 n'abantu abasinga kati abaagala okukola biri bajja kugamba 8 45 si bituufu ebyo gwobala abantu imaamu sibala tolina kitongole kibala kikola census naye abo abalabbo be bagamba nti kati teri akola census teri alina figa za census ezogera ekyo kati abasoma demography batunuulira birth rate ne batunuulira census eyasembayo okukolebwa ne batuuka ku nnamba eyo wangi ne batuuka ku nnamba eyo population growth ya Uganda rate ya mmeka percentage ki lwaki osindika eri bali bwe bagimanyi nze nasoma ki goloza nze nasoma ki gwe tobala nasoma kyolowooza ojo kyalemu ogende Makere mu library we bateeka dissertations onoonye eriko eya Imam Kasozi kuba gyeri otegeere nti ojja kumanya Imam Kasozi kyeyasoma ku level yeyi waggulu eya masters degree sebo nasoma demography okay abakebera bye nakola ku masters level bwe baba bakebera basooka kubuuza nti omuntu bino byawandiise bibye bakiyita originality kwe batandikira ebirala byonna ne batandika obitunulako bwe basanga originality si yeyo tebeemenya kukugolola kuba tebalina kyebabagolola oba wakopa bintu by'abantu balala n'obireeta kati n'olwekyo ebintu byekugamba nabyo mbiyinamu sibijja kuyita bukugu nnyo ne at least diguli yange eyokubiri eri mu masters mu demography teweetoolola Uganda yonna ng'okola ekyo aseetaaga kwetooloola nabano bonna teri ne bwogenda mu ubos ko ubos kati yekolera ebyo naye ogibuulire erina surveys kwetambulira census yasembayo yali ya mwaka ki okyali kujjukira yali yameka 2 empya yali kumeka katuga myaka 10 tewabangawo census yes kituufu ekitegedde nolwekyo kati bwetula ku data bwetwakozesa mu census gyetwasembyayo nenkozesa parameters zebakozesa
ne Ubasi yennyini ne Ubasi tena bwe wandise tena Uganda tulina miliyoni 4 era Ubasi gamba miliyoni 4 mu yemu ne bana abanyumye emboozi zaabwe be bateeka mu biri okukola ebyabwe n'ekyo ekyo njagala kuvaayo naye mbadde njagala kukulaga nti abantu bayinza okukola ki bayinza kwegamba nti ebintu ebifaanana bwe bityo bye bakola obukozi olw'okwagala bimenya eggwanga nze naawe kati kyova owuli omuntu akugamba nti olaba luli omusolo gwaffe gubadde gwa trade covid n'aleetera trade ebizibu naye kakati buli kintu olaba bataddemu amaanyi nnyo okukiwandiisa n'okukikola ki si lwakwagala kukimanya lwaki tukijjako tutya omusolo tubeewo kati weebuuze omwezi gumu emabega oba guwera amafuta gabadde agadde ag'ebbeeyi gadde ga 14 era ng'awoga nti gadde ga 3 aga petroli naye kati ag'ebbeeyi gali ku 47 era batambulira awo gw'osanga atunda 5 yoga ng'alira omusenyo kati ekikyalowooza ekireeta ekyo owulidde kiki ekireeta ekyo wawulira n'okukaya n'okwabaawo kati bwe baddayo bano abatukayanirako buli lwe baddayo ne basanga nti esente zebongeddemu musolo olwokuba emisolo emirala tegikyajja ate baagala nabo misaala gyabwe misava nga bakoma ku ekyo bakayana mu bukayanyi naye bwe singa obaleesalo tekinikali tugende tubitambulire tekinikali ojja kusanga bakuteki nolwekyo njagala ekyo kyo njagala kikomyewo nenga nti ekimu ku eventi yalimu kwali kulonda ebyavaamu mwabiraba ne consequences zayo muzirabye kati ekivuddemu ye Kayunga era obululu bwonna obugenda okuddako obwa by election bujja kufaanana Kayunga totiisa b'emityana sibatiisa mbabulya tiri reality kati kyenjagala ate akyonjagala kubagumya ebyo byonna neebu binaabaawo muddemu sitamina egamba mwe munyiikire mugende mukube bukubi kalulu kammwe n'ekibi bwe mubiraba ate ne mutya abamu ne mutalonda abamu ne mukyusa mayindi abamu ne mugamba noga nti ndaba ne bwesiwo ono era yagenda okukola ki ekivaamu nga mutuleetera abantu abatali substantial bulungi so ekivaamu kwe kukaaba kwe tusigala tukola ki jjo nafunye omukisa n'entambula kilomita 7 outside Kampala city ne ku ssaawa nga 12 lwe nalabye ng'abantu abalinga mugundi oba 11 nga n'ekitundu nabaale ku bisaawa ebitono ebyenjawulo okwabadde kuki abantu ababadde balinayo emizanyo n'ebirala badde batonotono nga gamba mudu eri ew'omuntu celebration si lwa covid by the way nti nsanyukira kuki lwaki nsanyuka teriiwo olwaleero nayiseeko mu katale nga nzijano kuba bwe navudde mu nnimiro yange mbadde nyina ebyamaguzi byange nempitako mu katale nalowoozezza nti sijja kusangawo nabakola ki bajja kugula naye kakati nembeerawo ekiseera kati nenvaawo kati mbadde nzijano nga bankubira essimu imam tuleetereyo tuli kugundi tuleeterayo leeta abakatale nga ate abamu kubo buli ngeri yonna baali badde mu church naddala ngeri Christmas yagoberaganye n'olwesande baali badde nga naye kati balowooza mu katale aga nti abafizaamu obusente obutono ababuyina nabo kati mbwetaaga olw'embeera mwe tuoperatingira naye kimu ekitutuusa ku ekyo lwakubanga okutegeka kuli okunene kulimu ebibulamu kyova olaba bakugamba nti municipalities ezimu town councils ezimu cities ezimu zebakoteekawo tezirina sente zikola ki ziziddukanya lwaki twatuuka ku ekyo nga tetuneetegeka kyekiri kyenkugambye kyenvuddemu ekijiramu kyebayita kirina consequence nene ku economy politics gwe bazanya alina consequence ku economy politics gwe bazanya alina consequence ku education gwogenda okufuna
politics oyo buli lwatategeera alina consequence ku byobulamu byogenda okukola ki ebyobulamu byogenda okubeera nabyo okiwulidde jo for example nga wenategeredde nti abantu mu area eyo bakola ki almost 90% za pharmacies zabadde nzigule wonna wenayise wonna n'abantu abadde very strong mu gundi yaabwe mu faith yaabwe eri nasanze baguddewo nagenze nga nkigendera nabe baani abakoze biki ebikola ki so ekyo kirina akabonero kanene ekyo ekisembayo bwe nazze okuva ekanyanya wali okuva bakanyanya oba kumpi mpeererwe emmotoka zabadde zikutte awo wennyini okuva osalewo otuuke kaleerwe kyatwalire kumpi essaawa namba ku ssaawa eyo wakati wa ssaawa emu n'ekitundu eyakawungeezi oba nebbiri oba wakati wa ssaawa emu nebbiri nga wonna wakoze wati tuli mu kafyu kwegamba nti abantu besanze mu mbeera enzibu nolwekyo kyenjagala okumaliriza nakyo waboluganda eyo paati ngimaze neffe nga community kuba tukwagala ku political islam ba influencers ba politics oba baali badde batuyambako mu kushapinga mu kuwa ekifaananyi ne direction ya politics vis-a-vis the community Mungu yabajjulula katutandikire kwabo nga tukomyewo ba influencers abo Mungu beyajjulula tulabe bandi influences batya ndoza ekitundu kyaffe ekisemberayo era betugenda okulaba tubeko nankalira ke tugenda okwongerako katono kalinde tuvaawo. tekikyakwetagisa kutumya byuma ebikozesebwa amafumbiro amanene oba beekeri okuva ebweru w'eggwanga aba Cameron Enterprises and General Merchandise Limited bano nga basangibwa Katwe mu kibuga wakati bakutuusaako commercial kitchenware omuli ebyuma ebitabula eŋŋaano mu buzito bwonna, commercial blenders, ice cream machines, commercial ovens, coffee machines, commercial gas burners, sausage fillers, kitchen working tables, coffee grinders, bread slicers na buli kika kya kyuma kyonna kiyinza okulowoozaako kati nno totomezebwa abafere oba okutambula ekibuga kyonna ng'onoonya commercial kitchenware ow'omulembe ekifo kiri kimu kyokka Cameron Enterprises and General Merchandise Limited erisangibwa e Katwe okuliraana Kakumba Complex awo ku Katwe Business Center edduka namba KV4 essimu noti 7 8 48 9 ne noti 782 8 9 ye Cameron Enterprises and General Merchandise Limited. Mu biseera bino eby'ennaku enkulu buli muntu asaanira ekisingawo y'ensonga lwaki MTN Momo ekugunoomerako Thank You Points ezisinga ku za bulijjo buli lw'ojjayo ssente ewa MTN Momo agenti. Funa Thank You Points 15 ku buli siringi 10 lw'osaasaanya mu kuggyayo ssente. Gy'okoma okufuna Thank You Points gy'okoma okufuna eddakiika ez'obwereere, gy'okoma okufuna MBs ez'obwereere, gy'okoma okufuna SMS ez'obwereere, gy'okoma n'okufuna Momo Pay ow'obwereere ogula ebintu nga tosasudde yadde 10. Okulaba Thank You Points zo nyiga star *1 #. Everywhere you go, MTN. Omuzadde olinayo omwana eyamala sini ey'okunooba ey'omukaaga nga wabuwala jangu omuwandiise ku Islamic University Uganda Females Campus Kabojja mu certificate, diploma ne degree mu masomo nga law, education, mass communication, information technology, business studies, fashion and design nga tusomesa n'abasawo okuva ku ddala certificate ne diploma. Abasawo baffe bali ku mutindo gwa nsi yonna. Jangu ofune ekyenjawulo kumanya ebisingawo kuba ku 0757 72 0500 oba 0704 74 M3 69. Islamic University in Uganda Females Campus Kabojja tusangibwa Natete ku Lwenakawuka. Would you know where to find your children if they got lost in a supermarket? Do not think so hard. The answer is simple. Like adults,
They too are in love with the delicately and expertly prepared freshness of their ever so tasty Sam's Crisps. Sam's Crisps come in tangy lemon, fruit chutney, salt and vinegar, chili, tasty tomato, and more. All available in your nearest shop or supermarket. Sam's, taste the difference. Sheikh Abdulwahid Kinobe, Abubakar Musoke, Mahad Kakoza wamu n'ab'enju ya Ahmad Matovu bayita bannafunzi ba Maulana Abdulrazak Matovu n'abakwatibwako ebyenkulaakulana n'enjigiriza y'obusiraamu mu Uganda okubaawo ku mukolo gw'okujjukira obuweereza bwa Maulana Abdulrazak Matovu olibaawo ng'ennaku z'omwezi 29 January mwaka 2022 ekikunyu mu Butambala. Omukolo ogutandika essaawa 3 ez'okumakya era omugenyi omukulu alibeera jjajja w'obusiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge Kakungulu mujje bangi okwesa omukolo ekitiibwa. Okay, kankuliseyo mu bubaka obwo bwe tufunye te nkwanize mu kitundu ekisembayo ekya program Political Islam wano ku Salam TV. Tukyali ne Imam Kasozi. Imam otumuliddemu nga olaga nti oba oliawo abamu abandi badde mpagirwaga abandi yogedde ku nsonga ezimu abo bo tubafiiriddwa era ng'ogenda tunokolereko okugamu kumanya naye era saagala tukome bukomi kubajjuki nti abafudde waliwo abayinza okukola oba oliawo ekyo kye baakolanga. Okay, ababiri benneyaziseeri ng'omwaka gugwako omu yafanga 5 mu Gwokumi 2020 Dr. Naskalisa. Omulala n'afanga 4 ogw'Ekumi omwaka gwe gumu ye Sheikh Nuhumzad. Abo bononyeyoko abo banonyeri. Mu mwaka guno waliwo abalala bangi besisobodde kujjukira oba okuba kiri off hand naye twafiirwa Ali Kirunda Kive Jinja. Ate bwe tuba twogera politics, oyo amubaddemu nnyo. Ne tufiirwa Dr. Abdulkadir Balonde, yali chairman wa Supreme Council, n'olwokuba ebyezi nti alina doctorate mu ddiini. Yaliko ne ddiini wa faculty faculty ya Islamic Studies and Arabic Language IU. Ne tufiirwa Dr. Ibrahim Muwanga Kibirige. Ono munnabyanfuna ate era omuzadde. Ne tufiirwa Haji Zakaria Lesasi aba West Nile basinga okumanya n'abantu abawangaalira ku Supreme Council okuva eri gye yatandikira obutuusa ddala mu myaka egy'enkumi nga 1989 yabadde key factor mu bintu by'obusiraamu. Ne tufiirwa abakozi ba bizinesi abalala. Haji Isaka Kayanja abantu bamanyiddeyo mu bizinesi naye abadde awo abamumanyi nnyo. Owa gundi Spido. Ne tufiirwa Haji Musa Katongole mwenna gwe mwamanya nnyo nga Utoda. Kati ate bw'oyogera Utoda muddemu kuba ekifaananyi mwe abatudde awo mu luggya lwammwe laba bameka abantu bammwe abakoze mu Utoda oba abaakola mu Utoda oba muvuga takisi oba mu bakondakita n'ebyebajjamu naye Utoda okugiwa shape yayo ye chairman wa Kampala ye National Treasurer wa Utoda Haji Musa Katongole. Ne tufiirwa Hajati Nakasujja Aisha Aloisha. Impact ye mugimanyi mu ekyo. N'abantu beyali inspirinze mu area ye. Ne tufiirwa abawalimu bano abalala boogatta ku Balonde Nuhumzad n'abalala. Ismail Musisi yali chairman w'abasiraamu mu Masaka region.
ate nga musomesa ebbanga ddene ku Masaka Islamic Center. Ne tufiirwa Isaaka Musoke naye saidi eyo. Ne tufiirwa Seeka Mutambala. Juzi nabadde ndi eyo ntaganywa igulu lyange ne mugwako ne muwakadde nakola tafsiri ng'akola tafsiri nendabira ddala nga gwendaba aliwo nga bwendaba teepu z'abakaliisa nendaba teepu gundi z'abanoomuza ng'olabira ddala ng'aliki Abdulkarim Ssentamu yafa mu ngomiki ne ŋŋamba nti Katonda ekimu kye yatugamba tugenda oluusi ne tufunza ebigambo byaffe ku circumstances naye bw'okitaba mu bigger picture Katonda wala takulu liman yuktalu fi sabilillahi amwat. Kati abantu bw'otwogera sabilillahi abantu balowooza kiri kyokka naye kati va ku kitala baana banafuluma n'ebirala naye sabilillahi omuntu abadde mu kuweereza Allah subhanahu wa ta'ala bakusomesa ddiini tebafa baba tebafudde. Wiiki eyo ewedde nagimalako nga tukyalira institutions ez'enjawulo zetudiiringa nazo ngenda okulaba neŋŋa nti nga buli wempitawo naabamu nga baga nti Katonda asaasire Seeka Lutaaya nendaba nga tafanga naye nga namuziika dde emyaka 6 emabega awali awo Wambo gwe bamuziika 7 kati ali eyo naye olwa service gye yateeka mu community olaba nga wali. Ne tufiirwa Sakka Musisi, ne tufiirwa Haji Mujizi abo n'abalala. Kati abantu bano bonna singa osizeeyo n'obanoonyerezaako n'obateeka mu kyo bayita political Islam ojja kutegeera omuntu bw'abeera ku community building ng'omuntu akyalina ebimusoomooza kye bayita unity ng'alina disparity mu bintu eby'enjawulo, amasomero, amalwaliro, ebirala byonna. Kati bw'ojja lw'oyingizaamu abantu bano lw'otegeera nti omwaka guno gwe tumaze oba gwe tumaliriza kati community ekoseddwa etya. Kati bino n'ogattako ekibuuzo kyo ky'ogambye nti abo waliwo abasobola okubaddira mu bigere iwe bali, naye nakugamba mwawulenga ebintu bibiri n'abasinga bano mu bintu bino ebyenjawulo byonna byetwogerako gye bali in terms of kye bayita potential. Naye abantu abo bwe tugamba nti gye bali balina ambitioni, balina ekibatuma nga kibagamba nti mugende mukole kino. Kyova olaba abantu bakaluubirirwa okulaba Nasikaliisa amulala. Kyova olaba abantu nabaddeko omwaka guno gwennyini naliko ku workshop abakyala ba Sewigo bagiyita Sewigo, ndowooza bati bagiyita Sewigo, ndowooza yeeyo women kirimu women in what la hawla wala quwwata naye abbreviation bweri Sewigo center, yes, Center for Women in democracy in governance kyebaba bakita Sewigo, Center for Women in Governance. Omukyalo omu alina n'ambition ye akubeera MP okusira ku kye yaŋŋamba naŋŋa nti lwaki programu ya Seeka Kaliisa sina musiramu eya Buuza Kaliisa n'ensi n'ebyayo lwaki temuzizzaawo ne baziwa lwaki gwe tebagiwa gwe n'ojja okugyogereranga ne mugaa nti nagaa gwe tomanyi kyetusu bwaffe
naga sajimi nakulanga ebintu byange byonna ku Sunday tugenda okutuuka ku time eyo yali ya 11 nga ndi tayali already nsooke mulabe agweyo so musibabira aboogera bwe batyo njagala olabe ebiguddewo olwaleero mu community n'abantu baffe ekyo kingiyo okugatta kwalinga maliza nti omuntu afuuse Nuhu Muzaata aveeyo mu kala ze zonna akyogere nawulira n'omuntu ng'akola comment nti bannange Muzaata siyali mwangu ng'watudde naye eggulo ne mwogera n'ekintu ng'olowooza naye bwe yajjanga n'akwata omuzinda ku ky'obusaamu nga takulaba wakukubiramu n'akulaga n'olwekyo kati eyo gye bayita ambition ekyo ekinyegenyege ekituma omuntu abantu oluusi tebakirina kyekiremerwa njagala olabe Kirunda Kive Jinja abadde alina influence nnene mu region yaabwe ne community naye bwezijukira ndowooza either 1997 twalina semina Masindi najja n'awa narrative kati okufuna omuntu ajja okuwa narrative efaanana eyo ng'agiwa public ate nga public figure si kyangu n'agamba nti ng'ayogera twali ku muzimu education n'agaffe bye twayitamu byali bizito n'atunyumiza yagenda atya okusomera Emwiri bamuwe ekifo asome taata we ng'ate yali responsible yalina okuorganizinga ne party n'agamba ekintu Mungu akibasaasira that time n'agamba nti for the first time I saw my father serve alcohol in his glass nsobola okufuna ekifo kyawa ekyemwiri ebyo bigambo bya Keke abajjukira abaali Masindi mujjukire twalinayo semina ng'etegekeddwa aba NTC Masindi nga bali wamu n'abasomero ly'Ekabalega n'abalala ne Musawu at that time abakijjukira bwe yayogera ekyo n'akaaba amaziga okitegedde naye Kirunda yayita mu sisitimu yonna nga bw'olaba Mayanja nga tebakweseeko nti basiraamu ojulidde kati gye tugenda n'ebimu ebyendaba olwaleero tuyinza okutuuka time abantu beekube batye kubanga yatuukanga bekifo bakinzijeko bakijeko kuba yabeeranga oluusi nga talina olwo besatu ogeramu nga bazeeyo bakola ki nga bazeemu ne bamuwa gwe yasomera ku Islamic University in Uganda roolu ye ogimanyi bulungi ebintu ebimu bye yeegattamu okusobola okufuna abaana abamu mwe abalina PhD muli eyo ate temuzikozesa ebyo bangi temuzikozesa ebyo mujja ne musomesaako wiiki 2 wiiki 3 ne mugidduukako Islamic University nga mukaayana nti tebawa ssente tesasula bulungi naye nga mu footsteps zaayo kwe mwafunira ekyo ekibayisa doctorate ekibayisa badokita abalina eddiguli 3 naye kati kino ekitono ekyokugamba nti tyagindi basasula miliyoni 5 ffe batuweemu 2 nekikuddusa notawaayo nakadde oluusi yawulidde ekyo kyekimu kukiraga nti oyo omuntu afaanana bwe batyo onaamufuna bano abantu benjogerako tolowooza nti tebalina contradiction zaabwe bazirina nebiga picture ebikifaananyi ekinene eri community n'ekitiibwa kye baakiweesa kyensinga okulondwayo kyenjagala kati bwenze bwe mbaanalizinga abo n'abalala besitadde wano nenzuula nti 2021 eyina kyetukosezza as a community naye kuba tuli basiraamu tetulamentinga musiraamu talamentinga musiraamu tagwebwamu ssuubi
tukakasa bukakasa kiri nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna nti Allah bano gye bava naffe ffenna gye twava gye tugenda okudda bazzeeyo kati Allah tuba tulina musaba kutuddizaawo gwe kyoyagala ekyo addemu asitula abantu abalala abapya abanaakola ki mu byafaayo tukimanyi nti Katonda yabeera buli mune yagenda aleeta bannabbi akyusa aleeta ekyo kikulaga kyakulabirako kyoyinza okuga nti wamma tusobola okufuna abantu abafaanana bano naye ekiba kyetaagisa kyekiki bwe bumalirivu ku kino kyetwogerako. So abantu bano baali badde oba oli aba influencinga politics, ebyenfuna, ebyensoma, ebya connectivity, oba oli awo ne unity y'abasiraamu naye Mungu yakola ki? Naye okuvaawo ate kwabwe kifuuke ekyasobola okutuyamba nti buli omu asobola okuvaawo. Nolwekyo wema nsobola okuvaawo ekinnemeza mu nsobi oba mu kuguguba kino nensitunuulira kifaananyi kiri ekinene ekya community kiki bw'omala okukitegeera then otakinga esiteepu esooka ejja okutwala kyebayita Muslim unity. Nabagamba omuntu jjajjogerako naye obudde olwaleero bwebwo bwe tulina tusigaza eddakiika ntini nnyo tumalirize naye njagala kumaliriza nga nkubiriza mwenna buli omu ky'olina ky'osobola okukola okikole tuzimbe community eno. Abakulembeze nabagamba luleera njagala kubaddamu nti bwe mubanga kino ekigamba nti unison egaanye mulowooze ku federation tufederatinge tugiteereko taamuzi zaayo ng'ate tetwebuuzizza kubanga ekisinga okubatawaanya kudduka mu community ne mulowooza nti solution eri n'abo be mulowooza nti balina amaanyi. Teri alina maanyi ate abasaamu mwe musinga okukimanya kitya ekigambo la hawula wala quwwata illa billah. Kino lwaki okirese imaamu baluwa abagamba oba oli abo abasuubira nti banaddukira eri ab'amaanyi era lwaki? Bulijjo nkiraba ate lwaki nkirese nkiraba lwaki olwa baagala okuddukira eri ab'amaanyi batya balowooza nti ultimate unity y'abasiraamu oba abasiraamu okukolera awamu bali balina okugibaakinga era kyova ate abo nebagamba nti ate bali eyo gye baddukira be battawaanya. Tetulina magezi balyoke battawaanye bw'omala okuzuula kuba abasawo bagamba nti bulwazuula obulwadde aba amaze okusembera kufuna eddagala. Kyova olaba noono anasatante covid bagezaako linza oba terimujjanjaba ne bagezaako kisobole okukola ki omuyamba. Kyenjaga kumaliriza nakyo nakirabye nga bakiwandiika wiiki eno yennyini baatugambye nti waliwo rebel group empya ne bakwata n'abantu nti 8. rebel group yatandikidde ne babagamba abo bantu bennyininyini be babadde mu lukwe lw'okutta abasirikale twakafiirwa abasirikale 6 nga bababakwe emmundu. Ne babagamba nti ne bakolayo n'ebifo 2 tebyabadde wala, ekimu mu Mityana ekirala mu Mubende. Ne bagamba nti basobodde okubakola ki kati olw'amannya gaabwe abantu baagala kukikozesa kiri okudda mu defensive eri. Ne bagamba nti amannya g'abantu mugaleke b'abantu mubatunuulire nga bo mumulwanirire ekyammwe kyemulwanira bwe kibanga kyekituufu nga temwekwasa biri kuba bwe muneekwasa biri bajja kugenda ago amannya gennyini enkya bagafuule oba bakugambe buli omu bamugatteku eddala. Kisoboka bamugatteko naye nga sirirye otyo batya nkubuulira erinnya limu nga baaligattako bugasi. Robert Kyagulanyi Ssentamu mugattireko erinnya lye eddala
Swaibu gata kweddala byemumanyi ennyo Robert Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine bwe babandika Bobi Wine bagamba alias Bobi Wine Sali Moses Sali omanyi Bebe Cool alias Bebe Cool Joseph Ani Mayanja alias Chameleon Jose Chameleon ekitegedde nga bw'olaba waliwo n'abalala George Kereb akandwanaho alias Lyogere Sali Musale kakati n'olwekyo bano bonna gano basobola obateekako alias oba gano genyini banga ge bafudde alias ne bagamba nti bakwese olwani aboogera ebyo ababirinamu interest nababagamba waliwo ayinza abalwadde ba abalwala obulwadde babuyita islamophobia oli ayinza okwagala okumuyungako eddala olwamufuula ekyatali Imam tusibule n'olwekyo bannange omwaka guno alhamdulillahi twebaze Katonda agutumaziseeko bulungi tukakase nti covid akyaliwo kuba abantu bangi temwagala kikkiriza amateeka gano ge batugamba ge bagamba gajje kubali ogeeteekeko nga gwe kennyini kuba teri gavumenti tekutumangako kuzimba kikomera kufeetolooza nnyumba y'ennungi gye wazimba nga yagamba abantu bajabe kanongizimbako nekikomera tekyalabika gavumenti yagamba gavumenti yakugamba si yagamba tekugambanga nti bw'omala okuzimba ekikomera ekyo teekako n'essengenge waggulu yagamba gavumenti olaba obuyinza tebagamba nti bw'omala okuyiteekako n'amasanyazi bebagamba gavumenti tekutumangako nti buli omugenda obeere n'embwa awakaawo z'osumulula ekiro yagamba gavumenti tegambangako nti pangisa omusirikale anakukuuma ng'okyesalirawo kati kyenjagala n'obulwadde buno n'embeera y'obulwadde yadde biri babyogera eddeeyo tugambe nti nganze neetaaga ki amasomero gagenda kuggulawo oba oliawo kyo enewe tukyalinawo wiiki weringa etandika kyankizo tweteeseteese tutya okuggulawo tuyina obulumi n'enkaayana nnene n'obuzibu ku ssente era waliwo gwe naabye yawandiise sitole ennene ku ssomero nti yayongeze ssente one of the best school oba good schools eri mu dini eggwanga oli yaliwandiiseko ebigambo ebiwanvu abantu kyemutamanyi Imamu gatumaliriza Abaganda bagamba nti nanyini kigwa yakiweebuula ekigambo ekyo ddamu okitunuulire amakaago oba obufumbo bwammwe gwe otabuweebuula tebusobola kuweebuuka gwe omwami byogera oba omukyala oba abaana bibalabye bwe babyogera ebweru nga gakola ki ne bwebanga ebizibu ebirikasa mubisirikira gaba tekoze eki ne mubitandika kubisalira amagezi gabijjawo n'olwekyo tuyambe mwe abasiraamu njagala tuyambeko amasomero gaffe gatandike gasomese abaana baffe bino wali wawe ssente wali tennawa togifuula mboozi ya katale nayaku luguudo genda ku ssomero mubimalirize genda olabe abaana bo gye basomera mukkiriziganye naawe ofunemu ne sympathy omwana wange njagaladde mwasome bwe naanali mpaddeyo ssente naye oluvannyuma lw'emyezi 7 ono ye yazitereka buli lwe naagamba nti zemba neesibako zokka siba kibo kiri essomero lino linaatambula lwaki sikola negotiation egamba nti ntegedde gye ziri kakati genda erisalayo ekitundu naye nekitundu nkuweeyoko at least otegekere ki abaana bamwe mubasange ekijja abantu abasinga bwe twogedde ebyo balowooza nze sirina ssomero nga Imam Kasu sirina ssomero olina lyokulembera anti nkubiramega gavumenti ga community naga abantu abamu mwensavisikira sirinaayo era yonna gyobetolooleyo teryampa musaala kugo naye nze ndi interested mu kusoma kwabaki kuba okusoma
nze kwe kuntuuza wano essaawa zino imamu akade kaweddeyo nolwekyo okusoma lwaki nkyesibako njagala kimanye genda kukitegere okusoma kwe kuntuuza wano essaawa eno nabadde ndi eri ewaffe nakibale gye banzaalira oluusi nga ndi mu lusuku eyo essaawa zino nga byendowooza n'olwaliro nzize kwogera nenjogera ne ku mukulu w'eggwanga owulidde ekyo kyonnyini ye imaamu Kasozi neyanziza abatulabye n'abatuwuliriza abantu sebo vice chairman w'akatale k'ebbunga ne ttiimu yo mwenna mbatumidde mwebale kuweereza abantu era mwongere okulongoosa n'okukolera abantu obulungi nga era mu ngeri emu waliwo n'abavubuka batera okumpa jambo bulwempitawo bali ku awekatuuso kuseero eri ekatuuso awo waliwo kuba eryambuka mu buziga waggulu mu lusozi eri namwe mbatumidde mbadde salaamu yange salaamu alaikum warahmatullahi waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu ne omukulu w'essomero lya Wakatayi Muzimu Senior Secondary School aji Kabuye naye akutumidde Abubakar Kabuye akutumidde nnyo wamu ne deputy teacher owa Katooke bangamba watuukayo ko nobaako nekyo batwalira Katooke eri Nakaseke Muzimu Secondary School Kibiriga Haruna naye akutumidde agambye nti nno okwalidde bannange mwenna ababaddeko mbebaza mwebale nnyo mwebale eddala mbagaliza olunaku olulungi program tunagiddamu sande ja insha Allah katutunulira ate ennyingira y'omwaka program buuzo yige yegenda okuddako ebibuuzo byammwe nkakasa bangi mwabiweereza dda mulindirire okuwulira bwe babiddamu ate naawe ate abuuziza wulira baddamu batya ebibuuzo by'oyo eyabuuziza kwagaliza olunaku olulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.